Mami mu biro byange, mu biro byange, oli mu biro byokwe, ni mu biro byange, ebyobulamu bwange, mu biro byange, ebyokuzimba kwange, ni mu biro byange, essanyu lyange, mu biro byange, ebyemirembe kyange, ni mu biro byange, ni mu biro byange, ni mu biro byange, ni mu biro byange, ni mu biro byange. Webale nnyo webali eddala Taata mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu, tukwebaza ekiro kya leero Mukama w'abakama, otuteekeko ekisa kyo twetooloole Mukama, kwegayiridde netiwaaka tugisabira ebuukabuuka, kwegayiridde Mukama ginyweza abantu bano bawulire enjiri, enjiri ebatuukeko kabaka w'abakabaka, ng'ekkanisa tugirongoosa nga tusalira eta amatabi obulokozi, ekkanisa eddemu ebala ebibala, obukristaayo buddemu bubala ebibala, tuweekutulako buli nzirugaze zonna, buli kintu kyonna ebitabitabye ebyabalira balira okwo byonna mu linnya lya Yesu tubitemako era tubiggyako. Mukama tukwegayiridde beera naffe mu ngeri zonna, tuteekeko obukuumi bwo, byonna tubisabye okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe, amen. Kale osobola okubirako Mukama mu ngalo ez'amaanyi ennyo mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe, aleluya. Akati tukyagenda mu maaso n'aba Jehovah's Witness. Jehovah's Witness waliwo omu yekka yalinamu ku lukaali ayinza okujja gwe nsuubiramuko, namugambye ajje, yaŋŋambye nti kakati peegi zonna tozoogera, okatabo ffe twagala okakootinge naffe tugendeyo tukasome. Kakati contradictions ze wayogedde tewatuwadde pages, ffe tubaye twagala page naffe twesomereyo tumanye nti ebintu bino bituufu. Abalala ne baŋŋamba kyotuyita mbu tujjaawo tetusobola, ffe nga bwe wasomye tetwetaba n'abatakkiriza, tetwetaba n'abantu be tulowooza nti basobola otusubya ate engule y'obwakatonda n'okuyingira mu kibiina eky'abantu abangi, manya eky'emitwalo 14 mu 400 abatukuvu ennyo. Okay, akati eyabadde asabye mbawe pages eza failed predictions, kankisookereko mu ddakiika zino mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ffe tugamba era tusoma ng'aba Jehovah's Witness be bakyasinza okufulumya obunnabbi ne butatuukirira, bo tebafunangayo wadde akalooto ne bakaloota ne katuukirira, wadde naakatono. Ofundako neono Ellen G. White ayina ebintu bye yateebateeba mbwe entalo zijja kujja. Of course entalo ne zibaawo, kuba ye muntu eyalangiriranga enkuba mu biseera by'enkuba ng'eggulu libindabinda. Naye ono yagambye tuwe pages ku butabo bw'okootinga, naffe tubukootinge tumanye nti wookittawa nfu. Ku predictions we nazoogererako, kati tugenda kuwa predictions zino by date. Prediction yasooka yali ya 1877 ne bagamba Christ's kingdom would hold full sway over the earth in 1914. Omufunuzi wange walya that Christ's kingdom would hold full sway over the earth in 1914. Obwakabaka bwa Kristo bujja kujjuliza ensi mu 1914. N'agamba the Jews as the people would be restored to God's favor. Abayudaaya ng'abantu bajja kuddizibwa mu kuganja kwa Katonda. And the saints would be carried to heaven. N'abatukuvu bajja situlibwa mpaka mu ggulu. Kati quotation ekyo jja kisanga mu katabo ke bayita The Three Worlds akakubibwa Charles Taze Russell ne Nelson H. Harper, era kakootingibwa oba ne kabeera cited mu kitabo ekirala kye bayita Apocalypse Delayed. Apocalypse Delayed page 21 ne page 22. Apocalypse Delayed page 21 ne page 22.
Okay, kakati gwe nsuubira oba okootinga awo omuntu yenna oba osobola okootinga dates ezo kiba kijja kuyamba. Apocalypse by the way obutabo obwo bwonna bwonna bwakubibwa aba Watchtower. Watchtower ye yabukuba era ono Russell gwe twogerako ye yawandiika ekitabo ekyo era kife kye tuvudde tukikootingira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era bw'oba okyagadde osobola okgenda n'okifuna ku bo bennyini bo bakirina aba Jehovah's Witness, ebitabo byabwe tebabigaba. Kati eyo peegi tumaze ogikuwa obunnabbi bwe yalanga nti Isirayiri egenda kubeera restored, eddewo ebeere ng'etwala ekifo kyayo, era Isirayiri obwakabaka bwa Mukama waffe Yesu bugenda kuwamba mu 1914. Peegi njikuwadde kubanga wakaayanye nti akatabo tokalina, mbumanya peegi tetwagiwadde, twayogedde bigambo. Okay, then ne muddamu ne wabaweera obunnabbi obulala obwafuluma mu 1891 nga bugamba bwe buti nti 1914 would be the farthest limit of the rule of imperfect men. nti mu 1914 abantu ababi oba okufuga kw'abantu ababi kwe kujja okukoma. Kugenda kukoma, tewajja kuba dikiteeta yenna mu nsi. Ate okigamba amawanga amalala n'otakigamba amawanga aga East Africa, amawanga ga East Africa ekyo obwa Jehovah's Witness tebusobola kusurvivinga mu ggwanga lino. Ekyo yakyogera era Charles Russell yakyogera mu katabo ke bayita The Time is at Hand akafuluma mu 1891 era ne kabeera cited by James Penton mu katabo ke bayita Apocalypse Delayed page 44. Kati gwoba oyagala obulungi funa akatabo ke bayita Apocalypse Delayed. Apocalypse Delayed kajja kuba kakuyamba nnyo okwongera okutegeera ebyama by'abasajja bano. Kaakati era mu 1904 ne babaako statement gye baafulumya ze waŋŋambye zonna nziweeko pages n'ekitabo. Waliwo akatabo kaga worldwide anarchy would follow the end of the Gentile times in 1914. Awo katwetoola ku 1914 gye bagamba nti worldwide anarchy obukulu n'obuyinza bw'ensi yonna would follow the end of the Gentile times in 1914. bujja kugoberera enkomerero Era kakati in fact tukozesa akatabo kekamu, tukozese Apocalypse naye ng'eyo statement eyo gisanga mu butabo bungi nnyo. Apocalypse Delayed page 45 ojja kuba okiraba. Wansabye dates era ze ngenda nkuwa, manya wansabye pages ez'ekitabo byenjogera wembijja. Then mu 1916 ne bagamba World War I would terminate in Armageddon and the rapture of the saints. nti olutalo lw'ensi lwonna olwasooka oba olusooka lujja kumala olujja kugwera mu Armageddon, olutalo lwa Mukama waffe. Mbwe era egenda kubanga y'enkomerero. Ekyo kyawandiikibwa by Penton James mu 1997 era ojja kulaba Apocalypse Delayed. Apocalypse Delayed, the story of Jehovah's Witness, page 46. Page eyo 46 ojja kuba okiraba ekyo nakyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Wansabye pages n'ekitabo. Kati ne tugamba World War I ejja kuvaamu rapture, ekyo tewakivuunudde. Rapture of the saints. Nti olutalo lw'ensi yonna olusooka lwe lujja okuvaamu okwakulibwa kw'abatukuvu. Ye page 46 mu katabo Apocalypse Delayed. Ate era ne muddamu ne mugamba in 1918 Christendom would go down as a system. Mu 1918 oba enjigiriza ya Kristo ejja kugwa wansi ng'enkola. And be succeeded by revolutionary governments. Era eddizibwewo oba
okufuga kw'amawanga oba okw'obufuzi obw'ensi kugidde mu kifo And kyayo. God would destroy the churches wholesale Era and the church Katonda- members by millions. era Katonda ajja kusaanyawo amakanisa gonna mu bulambalamba n'abo abagabeeramu nga bangi. Church members would perish by the sword of war. Ababeera mu makanisa bajja kuggwaawo nga basalibwa na biso. Revolution and anarchy. Era okuzzibwa obujja The dead would n'obufuzi. lie unburied. Abafu bajja kugwa nga tebaziikiddwa. Nagamba in 1920 all earthly governments would disappear with worldwide anarchy prevailing. Mu 1920 obufuzi bwonna obw'ensi bujja kuvaawo waddewo obufuzi obulala. Ekyo kiri mu the finished mystery, ekitabo kiyita the finished mystery ekyafuluma mu 1917 peegi ey'ebina-mu-85 ne peegi ey'ebibiri-mu-58 era kyabeera cited by Raymond Franzi mu kitabo kye bayita Crisis of Conscience pages 206 mpaka ku peegi 211. Okay, ne tukyayongerayo nno munnaye gwe wampakanyiza mwandibalese wali ne mbalekeraalekeraawo nabadde njogeddeyogeddeko ebintu ebitaatuukirira ebitonotono kakati wogenze gattamu n'ebirala bingi nnyo. N'agamba n'addamu era ne baleeta statement endala bino nno byonna bya contradictinga byagaana byafeiringa. Naga Messiah's kingdom would be established in 1925. Obukulembeze bwa Mesiya bujja kuzimbibwa mu 1925 25 and bring worldwide peace. era buleete emirembe mu nsi yonna. God would begin restoring the earth Katonda ajja kuddamu okununula ensi and we will bring Abraham, Isaac, Jacob and other faithful patriarchs era ajja leeta Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo n'abakadde who bonna would be abeesigwa resurrected to be the perfect human life abajja okuzuukizibwa mu bulamu obw'obuntu and be obutuukiridde made princes and rulers. era bafuulibwe abalangira So n'abafuzi the visible representatives of the new world order abagenda okukiikirira ensi empya on earth. ku nsi. So those who showed themselves obedient to God would never die. ababeeraga nga bantu balamu era bagondera Katonda tebalifa. Kaakati ng'olwatulaga nti mu 1925 bagenda kuzuukiza Isaaka, Ibulayimu ne Yakobo ensi empya etandike. Kati ate bo aba Jehova abagenda ennyo mu Kingdom Hall abo tebajja kufa. Twakaziika aba Jehova, twaziika Muzeeyi Lukoma, ne tuziika Maama Nakisozi, ne tuziika Edward, ne tuziika abo bonna baleekaanyi ba Kingdom Hall be batambula n'entuumu y'agatabo. Naye bye bakkiriza byennyini tebyabasevinga, baafa naye nga baali baagamba nti ate baali baayogera n'eri mabega nti abajja okuba abalamu tebajja kufa, kaakati bajja kwegattibwako bugatti bwa Ibulayimu. Abantu bafudde okuva wonna aba Jehovah's Witness, naye kati bo kye bakola bagamba temubika. Mu Jehovah's Witness tteeka bwe bakuleepinga toloopa. Ekyo nja kireeta mu maaso awo. Toloopa, oba aloopye aba akoze omusango omunene okusinga gwe baleepinze. Katweyongereyo kubanga saagala ate ekyo kiyinza okukunyiiza n'ovaako. Ekyo nja kumala kireetera awo mu ngeri yakyo ate nakyo kitegeere. Okay, then ekyaddako mu 1922 ne bagamba nti the anti-typical jubilee that would mark God's intervention in earthly affairs would take place, probably the fall of 1925. Nti jubiri egenda okulamba okudda kwa Mukama waffe, that will mark God's intervention in earthly affairs okugenda okuleeta Katonda okwetaba mu bintu by'ensi would take place, kugenda kubaawo probably the fall of 1925. nga 1925 guggwako. Kino bakiwandiika mu katabo kaabwe ke bayita Watch Tower akaafuluma mu May nga 15, 1922 era kabeera cited by Raymond Franzi mu katabo ke bayita Crisis of Conscience mu peegi ey'ebibiri-mu-24. Simanyi oba Oluganda abiwandiika kubanga yannemeddeko nnyo. Obadde oyogera bwogezi, contradiction toziwa pages, tozitubuulira watugamba ojja tubuulira.
onagira ng'omaliriza ng'ogenda olesa ofuluze kati ssebo nze ngenze nkuwa pages zino ate nabadde ebirala mbirese naye gw'otabudde ne baddamu ne balangirira mu 1925 nga kimaze okutuuka ne babaako kye balangiridde ekirala ne bagamba God's restoration of earth would begin shortly after October 1st 1925. Kati batuuse mu gwo batandise okwongerayo nti mu Okitoba nga 1929 ti God's restoration of earth would begin shortly. Nga bagamba nti ennaku z'omwezi nga 1 omwezi ogw'ekkumi okuddizibwa obujja okwa Katonda mu nsi kugenda baawo. Era ne bagamba Jerusalem would be made the world's capital city. Yerusalemu kye kigenda oba ekibuga ky'ensi yonna ekikulu. Mu 1925 ne bagamba resurrected princes such as Abel, Noah, Moses, anti abo nabali ba Jehovah's Witness and John the Baptist, bonna no Russell mulenzi ono katono nange musangewo juzi embu bali bonna ba Adamu bonna bali ba Jehovah's Witness. Olisanga omwana alina obusungu n'akugajambula ono omwana Russell owa juzi wano mbu bali bonna ba Adamu ba Abeli abali abeesigwa mu Jehovah's Witness mbu abo bonna bagenda kuba nga bavaayo nga bazuukira n'abamenya amannya n'agamba Abel, Noah, Moses, John the Baptist would give instructions to their subjects. Nga tovunula nti Noah ne Ibulayimu ne Abeli be bagenda okuwa ebiragiro eri abantu. Abeli wani akubuzaabuza gwe muwala gwe vaawo point eri bweti Abeli, Noah, Moses ne Musa, John the Baptist Yokaana omubatiza would give instructions to their subjects be bagenda owa ebiragiro eri abantu around the world by radio, okwetooloola ensi nga bali ku marediyo, and airplanes would transport the people era n'ennyonyi zijja tambuza abantu to and fro to Jerusalem nga zibakomyawo okuva mu from all parts of the globe okuva mu bitundu byonna eby'ensi in just a few hours. mu ssaawa ntono nnyo. Ekyo kyawandiikibwa mu kitabo kye bayita Paradise ekyafuluma 1925 peegi 215 mpaka ku 236 awo nanga baliko eyo sitole balabye ennyonyi za Germany enkuba gye zaakubamu ne beekoppa ebyo ne bagamba nti kwatyangira agenda okuvuga ba Yokaana mu nnyonyi nga Yokaana ayinza okulinnyira mu nnyonyi okujyawo nga Yesu amuwadde okimuteerawo awo n'akizira. Bajja kuba Katonda atayeetaaga binyonyi. Katonda ajja kuba teyeetaaga nnyonyi mbwe ennyonyi zigenda okusomba abantu mbuga si bayiwa mu Yerusaalemi akasike boogerako kalinga ng'ettondo. Akasike boogerako ka Isirayiri kasi katini nnyo bwe kati ebiseera bijja batalisinziza mu lusozi luno wadde okusinziza mu Yerusaalemi. Mu ssuula ey'okuna eya Yokaana essuula ey'okuna omukazi ku luzzi sitole ye ssuula ey'okuna layiniroozi eva ku ya Yokaana 4:21 Yesu n'amugamba nti omukyala nzikiriza ekiseera kijja kye batalisinzizaamu kitaffe ku lusozi luno newankubadde mu Yerusaalemi. Kaakati otyo mwe musinza kye mutamanyi. N'abagamba mwe musinza kye mutamanyi, ffe tusinza kye tumanyi. naye ffe tusinza kye tumanyi. Kubanga obulokozi buva mu Buyudaaya so si mmwe, mu baamawanga si mmwe. Kati ffe abaamawanga bye twogerayogera bye tuteebateeba bye bya Geesiwaaka ebyo byonna Yesu ebyo yabigaana nagaana awe. Ti ekiseera kijja era kituuse abasinza amazima lwe banaasinzanga kitaffe mu mwoyo ne mazima, kubanga kitaffe anoonya abalinga abo okubeera abo okumusinza. Yesu yakola ekintu ekipya ba Jehovah's Witness ne batamanya kati babanyumya sitole ennyonyi era zijja kutusomba nga zitutwala zigenda kututwala. Olwedde bamaze okugamba gavumenti zonna zijja kuvaawo, olwedde ne bagamba ebintu bigenda kulwakinga down. Kaakati banyumya sitole balabye ku nnyonyi za Germany zirwana wamma ennyonyi zigenda okutusomba
olwo bonna bukazi bwattu babudinayinza ebintu byonna ebyensi babudinayinza okwekolako babudinayinza obukazi bonna bukalu bonna basangawo bakulunkalu kakati bamaze obadinayinga babasuubiza ennyonyi onoolinnya nnyonyi yaani ogenda kugirinnya ng'ofaanana bwotyo mbw ennyonyi zigenda okubasomba ennyonyi nga zezisomba kale bali olwo balanze mwokitobba ennyonyi lwe zigenda okubasomba ennyonyi zakuba bakube abayudaaya ne bafa miliyoni 6 abantu ne bakunkumukawo wonna entalo ne zibaabaawo zize zibaawo nakati ennyonyi tezisombanga muntu n'omu wadde obbasombera ku turakita naye wano bo bano bawandiika ne bawandiika W.E. Van Amberg 1924 The Way to Paradise gwe mutwe gw'ekitabo The Way to Paradise ekkubo erigenda mu lusuku peegi 215 mpaka ku 236 ojja binoonya ebintu bino naye mbabuulire n'omala obinoonya n'osigala ng'oli wa Jehovah's Witness oba osaana kuwa ddagala erya ipirimu waliwo eddagala libalita ipirimu ddagala abantu baligaba butabika yokka gwe nemukusomera bino byonna n'osigala ng'ogenda mbu mu Kingdom Hall amazima gannyini ng'okyama bw'oba okyama eddoboozi lino ddemu diwulira ti ndi muguwa ddalu owulira eddoboozi nga likugamba nti musajja wagwa eddalu n'otamanya teri mulalu amanyi nti mulalu taliyo bw'oba wakanagenda bagaye nti oli mulalu olaba olutalo bo bamanyi ate mmwe balalu naye eno statement gikwate mu mutwe bw'obanga bino byonna byafeiringa n'oddamu n'otambula okukyama ku Kingdom Hall oliko ekizibu mu 1938 ne balangirira nti Armageddon was too close nti olutalo lwa Mukama waffe lwali kumpi nnyo for marriage or child bearing omuntu yenna nga tayiteekeddwa na kuwasa oba kufumbira oba kuzaala baagaana abaana bonna ba Jehovah's Witness ne bagamba olutalo lwa Armageddon lutuuse too close nti how close is it for a child bearing alina olubuto togenda kuluzaala kyokyo nti n'embaga temugenda kuwasa olwo abavubuka bonna ne busazaamu dating olwo okudiba kwonna ne kubeeraawo ekidibo ne kibeeraawo kyova olaba eddiini yammwe n'okukula tekula ate nga kalusi nyingi ezikula nga tezikula lwakuba nti namu naye bo baatereza ebirimbo byabwe ne bagenda babikuba ebiraka ne babiteekayo bipamba ne babyambaza bigata ne bagenda babiteeka paakinga naye mmwe ekyammwe ekibalemye n'okupaakinga abaana ne bagaana okuwasa abaana ne bagaana abantu ne balya ebintu byabwe abali embuto ne batandika okweraliikirira babasomera ziri basanga abali b'embuto n'abali babayonsa era nno n'abalokole be baali bakoppye ne bakangakanganga mukyala wange kaakati enkomerero etuuse omukazi yatandika okweraliikirira okuzaala ku third born n'agamba obudde buweddeyo kaakati we bunaasangibwa n'olubuto nadduka ntya okutuuka e Yerusaalemi nadduka ntya nga tujja ggumira wano tujja gguma bugumi Katonda y'amanyi gomanga ani atonda omwana mu lubuto bw'aba ye yamutonze nga byamusimatuseeko bitya eno bano bali lubuto abantu be ate balina okudduka bagende mu Yerusaalemi n'abalokole nno bwe batyo nga we bali era juzi nakayana n'omukulu n'owooluganda na musawo kani imagine musawo yandowoozesa nti webasoma busomi medisini ne batabawaako just psychology omutonotono musawo ng'akayana olukayana nti kaakati osazaamu otya ebintu ate waliwo omunene yabyogera bw'ati gw'oyimirira otya kati kyogamba gwe mugezi ennyo gw'osinga oli eyasomesa bino gwe oli w'amaanyi nnyo okusinga oli gwe ebintu oli byakoze gwe bibyo birwa byokoze ntunulanga mulaba akendeera buli ddakiika 5 buli we namuzaako amaaso nga ndaba kasigaddewo katono omanyi omuntu omutunulako ng'olaba agenda akendeera bwali n'ameretinga mpaka bwagenda n'afuuka microgani kaakati nkuwadde byawandiikibwa ate nkootingira mbu oli akoze ebinene gwe nga tolba na sensi egamba tusobola tutya
okufubutukawo ne tugenda mu Yerusalemu. Kyova olaba basanga basoma Matayo 24. Abali ku lusozi temukkanga. Bannayuganda bameka abali ku nsozi? Lusozi ki? Lusozi ki? Olusozi lwalifalikako olulala nnyo, ali ku nsozi za Yerusalemu. N'agamba abali waggulu temukkanga. Tyotyo abalala muddukiranga ku lusozi lwa Zayituuni, mwe gye muddukiranga. Bagenda kuyuza wano, bye boogera biri wali. Akasi katono bwe kati, akabuga konna konna. Nayimirira mu kalina waggulu, akabuga ka Yerusalemu ne nkalaba bwe kati. Si mu birooto nga ngenzeeyo, nze mulembe ogwange tebanyumiza bunyumiza kintu, nga sigenze kulamaga nno naye kuyiga. Naye gwe ssebo muleete sitoola embu, bannayuganda bajja kudduka bava eno emisinde. Mujooga mmwe olaba kulamaga genda wali Namugongo, lwaba tosobola kutambula na bigere kugenda wammwe mu kyalo. Kale oba munadduka mukolerewo practice, musooke muva ku by'emmotoka. Ayi n'aba Jehovah's Witness bye mwabakoppako baabano nabo ndi mukubannyonnyola nti Armageddon was too close for marriage or child bearing. Ogaanyi obaddiramu okuvunula. Olutalo lwa Mukama ffe olwa Armageddon lwali kumpi nnyo nnyo nga toteekeddwa na kuwasa oba kuzaala mwana. Awo nawona bapulidikitinga ate tebakoowa. Mulimu abantu bannange mmwe temulaba bintu bibamalamu maanyi. Gy'oyogedde kino ne kigaana, era n'oyogera w'ekitabo erina okubeerawo. Sente ne sigala nga ze zibafuga, administrative units ne sigala nga ze zibafuga, structures ze mwazimba. Ky'ova olaba bannaye teri kintu wansi w'enjuba kiyina maanyi nga structure building. Kubanga ebintu byonna abantu bonna abali mu structures ezo basobola okubeera corrupt, bayinza okwonooneka, naye structure nga zisigaddewo bwe ziti. Kakati bo bano kye baakola zino cults, kuzimba structures ne bateekawo ebintu, ne bateekawo bisystem. Kati buli omu akyo kijjawo. Ellen G. White bwe yatomera, Abadvent ne bateebereza okuluuzinga amasomero ago gonna, okuluuzinga system ezaateekebwawo, ne bagamba buli tukiddemu. Ne kiddamu buto, ne batandika okugenda nga bekunyweza beepakinga bakuba ebiraka. Kati na bano aba Jehovah's Witness batya okukintu kisikulozinga. The watch tower must close it down in Jesus' name. Amen. Olunaku lumu mukere nga sina public holiday, amaanyi agaggulawo gababule. Kufulu zikwate zitalage, mubeerawo nga mugaba byatulema okuggulawo. Amaanyi agagenda ku Kingdom Hall zigababule. Toyinza kulagula n'ebintu ne bigaana okutuukirira, n'oddamu era n'olagula ne bigaana okutuukirira, n'oddamu n'olagula ne bigaana okutuukirira. Kati 1941 nga bagamba there were only months remaining until Armageddon. Wali wasigaddeyo emyezi mitono nnyo olutalo luno tutuukawo. Baalanga Armageddon ng'ejja kubaawo 25. Kakati 25 yayitawo, kati bali awo there are only months. Mulinde emyezi mitono nnyo ajja olutalo lugenda kubaawo. Mwe abantu aba bulijjo temumanyi kye bayita Armageddon. Armageddon lwe lutalo Isirayiri lwesuubirwa okulwana n'ensi yonna. Ensi yonna lwegenda okukyukira Isirayiri egirumbe bugyefukire mu lusenyu lwe bayita Armageddon. Ensi yonna Armageddon, olusenyu lwonna lulambula, terwenkana Kampala bunene, terwenkana Kampala bunene. Lwa lutobazi, mulimu mayuuni, mujjuddemu ebizizi. Olugenda okutuukawo wali otandika okweddamu n'ogaa naye kiyinza okuba twategera bubi. Byokulwanyisa ebingi byonna byonna bigenda okukuŋŋaanira wano. Ensi n'ensi bujje bugyefukire mu Armageddon. Kakati ow'oluganda omu olw'okuba ayagala okutaasa kidoctrine n'agamba mbu beesi z'amagye ziri wansi eyo, wansi w'amayuuni n'amazzi. Tye maama ekiri eyo konze kati kyenva mbuuza, nabuuza Jeno bamuyita Ido, ne mubuuza is it true they have some army bases down Armageddon? Who tells you that is only water
Hey guy, black man, don't you see water? Don't you see? Naga olaba ebintu ntubiri awo lutobazi. See, we are still fighting on the mountains. Nga entalo zaffe zonna. Naga nti si kituufu. Naye nga bano bagamba akuyiyayiya ateekewo ekidoctrine kye kibe nga kinywera Amagedoni. Kakati bano byayitako dda nga bagamba only few months. Mu 1941 lwe balangirira nti only few months. Ekyo nkijja mu katabo ke bayita The Watch Tower akafuluma mu Septemba 15 1941 peegi 288. Bino byangu nnyo ate ngeri gundi efulumya bweryemu. Tetuyinza gaa nti abamu beetulinkiriza ne bafulumya ebiwandiiko ng'ebiwandiiko ebyo si bituufu. Afulumya Watch Tower ye nabbi w'aba Jehovah's Witness gwe bayita Watch Tower. Yafulumya n'akalala era kapaati ako ka department akokubiri akafulumya. Ne baddamu tugambye baddamu mu 1942 tebakoowa. 49 olagudde biganye, 38 olagudde biganye, kati oli 42 alagula. N'agamba Armageddon was immediately before us. Olutalo olw'Armageddon lwali kumpi nnyo mu maaso gaffe. Ekyo akome bafulumiza luli bagambye few months, myezi mitono embaga lutuli awo mu maaso. Lulwo ne kafulumira mu Watch Tower akafuluma mu May nga 1942 peegi 139. Peegi zino nzetegereza bulungi kubanga mmanyi nti abaana baffe bagenda bikwata babuulire abantu bano enjiri babatayize n'obutabo bwabwe. Obutabo bugenda badibirira, obutabo abaana batuuse obukozesa emmanju, nze mbabuulidde. Then ne bagamba mu 1962 awo waaliwo okusirika nga batiddemu, Amagedoni tetuuse, amaanyi gabaweddemu, buli omu ng'agamba tukoze tutya okugenda mu maaso. Watch Tower erina okugenda mu maaso. Beetuuma Watch Tower nti be batulengerera, naye tebalengerangayo katuufu n'akamu, era nga nze nsigala ku munaala. Si era ng'osigala ku munaala. Kaakati mu 1961 Awake magazine stated that Armageddon will come in the 20th century. This generation will see its fulfillment. Olupapula lwa Awake ne lugamba nti nabagambye abateekeddwa okufulumya abalina authority okufulumya documents z'aba Jehovah's Witness. Asooka bamuyita Watch Tower, naye bakkiriza ne ono munnaabwe gwe bayita Awake magazine okubanga naye eri official mu kufulumya ebintu ebya Jehovah's Witness. Kakati akatabo ako akafuluma mu February nga 22 mu 1961 peegi ey'omunaana kekoogera ne kagamba generation eno ejja kulaba kwa Armageddon. Era n'abantu tebakoowa, nze mba sikyabyogera nako. Kakati mu 1966 aba Jehovah's Witness ne bafulumya statement endala ne bagamba it would be 60,000 years since man's creation in the fall of 1975. Jijja kuwera emyaka 6 okuva omuntu we yagwa. And it would be appropriate for Christ's 1,000-year reign to begin at that time. Era kijja beera nga kyetaagisa nnyo Kristo ofuga kwe kutandike mu kiseera ekyo. N'agamba time was running out. Obudde bwali buggwayo. No question about that. Nga tewali na kibuuzo kirina buuzibwa. The immediate future was certain to be filled with climatic events. Ebyo biseera by'omu maaso byali birina otuukirizibwa n'ebintu ebigenda obbaawo. Within a few years at most. Mu myaka mitono nnyo okuva kati. The final parts of the Bible prophecy relating to the last days would undergo fulfillment as Christ's reign began. Ebitundu ebisembayo mu Bayibuli eby'obunnabbi bigenda tuukirizibwa nga Kristo bwe yalagira. Ako jakasanga mu katabo ke bayita Conscience, page 238 ne 239.
era waliwo n'akalala kakano akafulumizibwa Talk by F.W. Franz, Baltimore, Maryland mu 1966, cited by Jehovah's Witness Proclaimers of God's Kingdom Watchtower Society and by Raymond Franz, Crisis of Conscience. Akatabo kaita Crisis of Conscience oba Conscience, page 238 ne 239. Munnange w'Oluganda ye yansabye akantu kano era nange sibadde mubi, mwongereddemu n'ebirala bingi nnyo, kubanga nze sirabanko buli nabbi nga mubwogedde. Teri wa Jehova ne bwakulootanko kirooto teweeraliikirira, bwakulootanga ofudde keera kwambala nakugula ngoye zo nakola pulaani zo, ebintu byabwe tebituukirira, bannabbi ba bulimba, tewaliwo dawuti, tebalina newadde akantuntu konna akaali kabaddewo. Mu 1967 ne bagamba nti the end time period beginning in 1914 was claimed to be so far advanced. Kodirem? Yes. The end time period, ebiseera eby'enkomerero, that is the period beginning from 1914, okuva mu mwaka ogwa 1914, was claimed to be so far advanced kyali kigambibwa nti kyongeddwamu nnyo, that the time remaining could be compared not just to the last day of the week, but rather to the last part of that day. Nti akaseera akabulayo tekenkanyankanya na lunaku lusembayo mu wiiki, wabula akaseera akasembayo mu lunaku olwo. Ebyo ojja bisanga mu katabo ke bayita Did Man Get Here by Evolution or by Creation? Watchtower Bible and Tract Society 1967, page 161. Ke katabo kojja okusangamu ebyo abampembe bano nga tebaswala. Tetwandiboogedde nako bano, they might not qualify, naye olw'okuba balina abantu miliyoni 6, tetwagala bantu abo bazikirire bagende mu Geyeena. Mu 1968 ne bafulumya statement era mu katabo kaabwe ne bagamba no one could say with certainty, tewali ayinza kwogera nti oba na bukakafu, that the battle of Armageddon would begin in 1975. Nti olutalo lwa Armageddon lugenda tandika mu 1975. But time was running out rapidly. Naye ekiseera kyali kidduka mu bwangu nnyo. With earthquaking events n'ebintu ebireeta musisi soon to take place. ebigenda okubaawo. So in March 1968, mu mwezi ogwokusatu 1969, there was a short period of time left. waliyo akaseera katono akali kasigaddeyo. With only about 90 months nga walinga emyezi 9 left before 60,000 years of man's existence. egisigaddeyo nga omyaka akakaaga ek'okubeerawo kw'omuntu tekunnaggwa. Kati wano kankukuwe quotation kubanga ye abadde ayagala quotation zizokka. Kingdom Ministry Watchtower Society akafuluma mu March 1968 era kabeera cited by Raymond Franz mu katabo ke kabayita Crisis of Conscience, page 246. Mu 1969 ne bagamba nti the existing world order, enkola y'ensi eriwo, would not last long enough for younger people to grow old. tegenda beerawo nnyo nti abaana abato bakulire ku yo. The world system would end in a few years. Enkola ey'ensi eriwo egenda kugwa mu myaka mitono. Younger witnesses were told not to bother pursuing tertiary education for their reason. For this reason. Abavubuka abato bagambibwa obutasoma nnyo bintu bya kusoma olwa nsonga. Ne babalagira bave mu masomero. Ndi kuba Jehovah's Witness. Babano kino ekirangiriro kyayita mu 1969 ne babagamba the existing world order would not last long enough for younger people to grow old, that the world system would end in a few years. So younger witnesses were told not to bother, not to go to school, not to pursue tertiary education for that reason.
abantu aba Jehovah's bonna ne babalemesa okusoma abaaliwo, era abasajja abo baafiira mu nnaku, omujiji ogwo gukaddiye tegusomye. Kakati bagenze okudda engulu ne bagwirira bano abavubuka abato. So abavubuka mwebeereremu nammwe, babatambuza okujjako ng'oga nti onoonya kyakulya, bakutambuza otambuza obutabo bakuwe ssente, naye nga bw'omala otoleera mu njiri ya Mukama waffe. Naye ate n'okutambuza obulimba simanyi nti nakyo kikuyisaawo. Abaana ne bava mu masomero lwa ddiini. Bannange eddiini zifuuse eddiini, eddiini zifuuse eddiini. Eno mu Western mulimu eddiini yeeyambala yero, omusajja oyo alimu bamuyita Katonda. Nino olaba abantu boolabooza nti ate bali civilized, nga bonna bajjudde omwo, bali omwo bonna baggwanga limu, bonna ba kibiina kimu, ba movement, bonna bali omwo. Omusajja n'abazanyira ku bwongo, yenna ali wali ayabadde ebigundigundi ataddeko akatalabuzi. Mbu Katonda, mbu Katonda. Wamma katongereyoko. Musajja yasabye ebintu bino. Sajja yasabye ebintu bino ate mukayanye nnyo, mumuleke mbimuwe nga bigenda ne kulikodi, nga nammwe muli birikodinga. Dwe bali kusemberera oba nnyonnyole obunafu buno bwonna. Mu 1971 ne bafulumya ekirala ne bagamba the battle in the day of Jehovah, olutalo mu lunaku lwa Mukama, was described as beginning shortly within the 20th century. Lwannyonnyolwa nti lugenda tandika mu bwangu nnyo mu kyasa ekyabiri. Mu Wachitawa Bible and Tract Society akafuluma mu 1971 peegi 216. Akati batandikise kwewegereza mu centuries. Gwobenga tokyabisobola binoonyereza 20th century. Abaali boogera ennaku ne boogera n'ennaku z'omwezi, kaakati batandise mu centuries. Olwo bajja ekibiina ekitaggwamu maanyi, nga ne bwe kiragula ebifu tewali n'omu akinyega. Mmwe mubamu amaanyi mugajjawa, mujjawo obusobozi obwo. Ngamba how do you, abantu bano balina self motivation etoogerekeka. Nga pasita yannimbye jjo, naluli nannimba, balina obutakoowa obulinga obw'abakazi ab'omu Uganda abamu. Abakazi b'e Uganda abamu tebakoowa kubalimba, babeera awantu nga babalimba buli ssaawa. Pasita agamba waliwo ekiriwo leero, waliwo ekigenda okubaawo, ne watabaawo kantu era ne bazzaayo enviiri. Buli lunaku ne bagendanga. Kati be ba Jehovah's Witness bano tabakoowa, ebintu byonna bye balagudde tewali kituukirira, naye ne basigala nga tebakooye. Mu 1974 ne bagamba there was just a short time remaining before the wicked world end. Waliwo akaseera katono kali kasigadde ensi eno embi okukoma. And witnesses were commended for selling their homes and property. Era n'abajulirwa bano ne babagamba batunde amaka gaabwe n'ebintu byabwe. To finish out the rest of their days in this old system in the pioneer service. Okumaliriza ennaku zonna ezisigaddeyo mu ngeri eno mu buweereza buno bw'okutandika. Ebyo biri mu katabo ke bayita Kingdom Ministry Wachitawa Society akafuluma mu May 1974 peegi eyokusatu nga batunza abantu baabwe ebintu byonna. Bagenda kale ezo TV zonna ebintu byammwe byonna byenalaba amayumba mugenda galeka, mugenda kuleka abaana bammwe mubiyejjeeko byonna. Era ne bagenda kwekola amateeka gali gonna nga gakudinayinga okwetaba mu bantu okuzanya emizannyo, baleme kupasuwinga nsi kubanga sisitimu egenda kurashinga, egenda kuvaawo. Be bantu bammwe z'eddiini zaffe eziri wano mu Uganda ne mu mawanga mmwe gamulowooza nti gali civilized nnyo, kubanga ffe abaddugavu twandirimbiddwa obwenkaniddeawo. Naye nammwe Abamerika, nammwe abantu Abamerika bakutadde ensi yonna ku bunkenke, nammwe ne mubeera aba Jehovah's Witness. Could it be nti bibiina bya Amerika bikessi mweyita okufuga ensi esobole otukulembera through religious inclination? Oba kubanga sikakasa nti Amerika ku magezi g'erina
nti esobola okubaayo Omumerika yenna nga bwa Jehovah's Witness as a religion, kubanga ffe ne tunenyezebwa. We are black people. Ensi yetu kuba buli kintu kyonna otuuka ekiseera ng'oli awo nga buli akuwa amagezi oli ne bagamba nti kuba 180 gyeyigirize lwojja okuwona n'ogaga kanji kube mundabe kwagamba omutugavu ebibyo talina practical party. Laboratory tetuzikozesa, okunoonyeza tetukukozesa, ffe tusaasirwa. Naye nammwe Abamerika nammwe ne mbeera aba Jehovah's Witness, nammwe ne mukkiriza ekyo, okuggyako nga mugamba nti kibiina kya Amerika kyekikolera mu bukesi oba ekitraininga mu bibiina ebyekyama nga it is one of the secret society. Otherwise tosobola kuddira bwongo bwa Amerika omuwanvu omukukunufa yenkanidde awo n'omuga nti ebintu bino naye abigoberera. Kale eyo ndowooza ebadde ndowooza yange nga ngamba mwandibadde mwekyanze dda. So mu 1984 era bakyapa na wano bazze olonze maze n'okuzaalibwa namala okuzaalibwa era nga abasajja bano bagenda bajja bangobereza obunnabbi obufu nga nange nzaaliddwa era nga bajja baleeta obunnabbi. Mu 1984 ne bagamba batya, there were many indications that the end was closer. Waliwo ebiraga bingi nti enkomero yali kumpi. Than the end of the 20th century. Okusinga enkomero y'ekyasa ekyabiri. Ekyo kyafuluma mu katabo obwo buli recent mwiza n'okuba mbuyina. Owekitawa akafuluma mu March nga 1984 page 18 ku 19. Buno obutabo babufulumiza mu millions. Buli luvannyuma lwa myezi ng'ebiri esatu bafulumya obutabo miliyoni 37 ne babugabira bwereere. Bakyalagula olowooza batereera sitaani nga yakubasa omutwe toba bwekyusizo. Mu 1989 juzi wano nga pulezidenti kwaliwo pulezidenti mu Africa nga yali yakafukira emyaka ng'etaano wano nalya mu P7 mu 1989 nga ndi mu P7 nali maze P7 awo njikoze ku ssomero baliyita daasi we natuulira. Kaakati ng'omukulembeze yaliko naye bannange abantu bawagala nakati yaliko 1900 bano era ne bafulumya bano aba Watchtower ne bagamba the Watchtower Society asserted that Christian missionary work began in the 1st century. Era Watchtower negamba nti olugendo lw'obuweereza olw'Abakristaayo lwatandika mu kyasa ekisooka would be completed in our 20th century. Olwatandika mu kyasa ekisooka lugenda mayizibwa mu kyasa kyaffe ekyabiri. When the magazine was published in bound volumes, akatabako bwe kakubibwa mu bitabo ebingi, the phrase in our 20th century was replaced with less specific in our day. Akakagamba waali ekyasa ekyabiri kajjibawo ne bateekawo nti ebiseera bitono nnyo mu nnaku zaffe. Bino byafulumira mu katabo akafuluma ke bayita the Watchtower akafuluma mu January nga 1989 peegi ey'12. Kagamba bino mbibagamba mu bukwate nga bubawa naye ng'omanyi okutta ebintu byakozesa manju si temuli ebintu ebyo bise biba bifu ennaku zonna. Waliwo gamba nti munnaffe ebintu ebimu naawe byatuukirira. Nedda, ebintu tebyatuukirira. Kakati balaba bibeesibyeko ne bajja nga bakyusa doctrines ne bajja nga bakyusakyusa ebintu bingi nnyo era bye bajja bakyusakyusa byonna nabifunye wano bazze bakyusakyusa obutabo nga buli tebabuyiseeyo tebabugaye nti bannaye tubegayirira babuwa be twabuwa mu bukomyewo bingi nnyo. Awo mbadde ku doctrinal criticisms naye waliwo social criticisms ziri mbadde ku doctrinal criticisms
waliwo ze tuyita biblical criticisms ebyokunenyesebwa bingi nnyo bye balina bano aba Jehovah's Witness. In fact bw'osalawo oba baageko noga tusaleko awalamu tofuna oba babaageko awafu edda twafunanga omuyembe n'olabako paati efunze n'ogisalawo owasigadde n'olyawo bano obasalako awafundu baggwawo tewasigalawo wadde akatono bo tebaliimu wadde kogamba nti kano wakiriko omwadiventi ayina ekintu kyoga nti ayimbamu ayimba naye n'abapembe tebayimba tebeetaba mu bigo byabufuzi bayina amateeka dduka nnyo ku mateeka gaabwe budakiika zibulayo mumekezo dduka nnyo wali ku mateeka gaabwe. Okay, tuli ku tteeka erya twakomye ku 6 twakomye ku 6 ery'enkaaga mu 7 they don't play bingo. Ekyo misajja tuligenda kulya 6 musumba 6 they don't buy raffle ticket. Tebagula bu ticket obwo bwa zaalo obwo obw'okuwangula. Ekyo batuufu. They don't play bingo. Tebazannya mizannyo gye bayita bingo. They don't gamble y'enkaaga mu 8. Abo bonna batuufu nange sigambolinga nange ebimu sibizannya naye ebifuuka ng'etteeka mbu owooluganda yatusanga tuzannya matatu ewaka n'agamba nti musumba osazeewo ogende mu geyeena musumba osazeewo ogende mu geyeena kati nalaba siina bemutandikira libiro average rigidi yenna rigoristi ali awo bebeno bebakokinga obwongo ne babwokya n'ekyuma ekyokya ne mugamba waaye maliridde tugenda tuzannya waka kaliko ekikyamu tuzanye waka tuli waka tulinga famire tuzanya mu just obuntu butono tuzanya mwawe ne madam tubamu bumatatu bwaffe gwe nojja nogamba tugenda mu geyeena. Excuse me wedde omuntu omugwako bwoti akugambirawo swayini musujja gwa mbizi nakufulumya nga oswalidde bwereere ng'ani agamba nti agenda mu geyeena. Obupapula bwe tuli awo tuzanya tuli mu life yaffe ne madamu bwe nga tugenze mu geyeena bayibuli yagambirawo nti ki ebyo tubisomesa mu primary schools. Abasomesa bennyini ab'okubalanga ffe tusomesa okuzanya zaala si zaala ono w'essente tusomesa nga tusomesa subtopic gye bayita bagiyita batya obula okugyayo fiizi zo zonna topiki gye bayita probability nga tugenda tugisomesa nsooka gitwala yonna tugisomesa mu bulamba. When is probability half? When is probability 1? When is probability 0? When there is no chance, the probability is 0. When the chance is 50-50, the probability is a half. When the probability is 1, kitegeeza it is a must, something must happen. Awo ne tutandika okusomesa fractions ne tubuzanya n'obuzanya ne tuleeta ludo n'azanyibwa abaana ne bakuba emikaaga me bagamba 2 dice bwe ziba ennyingi bazirabari dice 2 dice are tossed. When 2 dice are tossed up, what is the probability of getting numbers which sum up to 36? Kati bwetu bwe tukole okubala nga dices ziri 2 awo nono baana ne bagizanya ne tubibalaga bwe bazizanya n'ebyekkene ne linoonyezebwa 1/6 bwe bityo fractions. Akati oba okyasomesa abaana oli n'aleeta omutwe mugenda mugeyeena ngenda mugeyeena tewali agenda gwe genda oba oyagala oba otalina transport mu kime kino ekintu kiri ku motive. So tugambye nti we may not gamble, we don't gamble, it's not good to gamble. 69 sing any holiday songs. Okuyimba oluyimba lwonna olw'okuwummula. They are not supposed to sing any holiday song. Tebalina yimba luyimba lwonna lwa holiday lwa kuwummula. Toyimba mutula butuuza
ne mugagiraawo teri kuyimba. Bino byonna bayibuli byegamba muyimbire Mukama oluyimba olujja, mumutendereze, mumukubire ebitaasa, mumukubire ennanga, mumukubire egundi ez'enkobe 3. Bino bayibuli byegamba nti he gives a song of the night. Olunyiri lwaffe olwabadde mu Yobu mmekoba Yobu 3:2. Tandika okukwata ennyiriri oli muvubuka muto. He gives a song in the night. Agaba oluyimba mu kiro. Yobu 3:5 olw'ekkumi. 3:5 Yobu 3:5 oluyiri olw'ekkumi. God gives songs. Agaba ennyimba mu kiro. Azigaba. Kati nga ye agaba akatwa. Bo bano tayimba, tebayimba bali awo. Mugambye era kufiirwa kwennyini. In fact temuyina na kuyimba. Eyo ennaku enjereera oba oyimba ki? Muntu akusazesazeeko buli kintu kyonna. Etteeka ery'ensanvu, they are not supposed to sing the national anthem. Tebaliteekeddwa yimba oluyimba lwa ggwanga. Ffe tugambira Uganda, may God uphold them, will our future in thy hand. Bo baba awo nammwe muba mwonoona. Mwenna muba mugenda mugeyeena buli ayimba oluyimba lw'eggwanga. Gwe tosomangako mu Zabbuli ng'egamba abatutwala mu bunyage bwe batulagira okuyimba oluyimba olutali lw'ewaffe, ne tugamba tunayimba tutya oluyimba mu nsi eteri y'ewaffe, bwe tutyo ne tuwanika ennanga zaffe ku miti. Eyo Zabbuli etandika egamba okumpi n'emigga gy'e Babuloni twatula wansi ne tukaaba amaziga, anti abatutwala mu bunyage batulagira okuyimba ennyimba ezitali za nsi yaffe, nga batugamba mutuyimbiremu ennyimba za Sayuuni, naffe ne tugaana ne tuwanika ennanga zaffe ku miti ne tugamba tunayimba tutya oluyimba mu nsi etali y'ewaffe. Kitegeeza ewaabwe bayimba national anthem. Toli patriotiki. Omuntu okuyisa mu bubonero bw'eggwanga amaaso, ekyo kyokka kyokka gwira okuba omusango. Saagala baggulako musango, naye mbabuulira mumanye bumanya nti eddiini eno nfu. Otherwise nga nakwezinzeeko era male mabirizi n'amanya bino. Kubanga ye talonzalonza buli kintu kyonna kyonna, omusangala fayira agenda mu kkooti. Nkugambye ne wooba certificate yo nga wafuna maxi ntono asobola okukuwaabira. Yafuna maxi ntono ate ng'asomye omwaka mulamba. Okay, tutuno tweyongeddeyo. They are not supposed to sing national anthems. They are not supposed to celebrate Christmas. Tebalina jaguza lunaku lw'amazaalibwa. Tebakkiriza ekyo. Bo tebakkiriza nti Yesu yazaalibwa mwezi ennaku ze mwateekawo zonna. Tebateekwa ku celebrating Christmas. They are not supposed to celebrate New Year's Eve. Tebateekeddwa kusanyukira lunaku mwaka mupya. Omwaka omupya nga gujja mu 31 ekiro ekyo mwaba mucelebratinga oba oyonoonye oba ogenda mu geyeena. Maama okusanyukira ekyengera kya Mungu. Mukama atuwadde omwaka omulala tumazeeko ekyo period eyo omuntu omugamba otya nti agenda mu geyeena. They are not supposed to celebrate Easter. Tebateekeddwa jaguza mazuukira. Lwaki? Kubanga bo bagamba Yesu tebaamukomera ku musaalaba. Gwali muti. Tree. Bo bagamba tree. Babivunula literally. Era ebifaananyi byabwe teriyo katabo k'aba Jehovah's Witness kaliko musaalaba. Tebakkiriza mu musaalaba, the message of the cross. Tebakkiriza. Kati we batuuka mu Bakolinso bagamba batya? Bagetaageta Bakolinso wali bayibuli wegamba nti omusaalaba busirusiru eri abaabula, naye ffe eri abaagala Katonda omusaalaba magezi maanyi. Kati awo nawonna nga bagetaagetawo bakyusakyusaawo ebintuntu. Tebacelebratinga Mother's Day. As if bo tebazaala. They don't celebrate Mother's Day. Tebajaguza lunaku lw'abamaama. Kakati n'oteebereza abantu bwe batyo. Tu antisocial, olabira ddala olaba n'ebinyonyi nabyo bijaguza bamaama baabyo. Olaba n'omuntu olaba n'empologoma enkambwe ku baana baazo olaba nga bezeewaayo mu ngeri ey'enjawulo. Bo tebacelebratinga Mother's Day. Ekyo kibi nnyo
oba ogenda mu geyeena oba toyimini oba tojja kugenda mu nsi mpya oba togenda kumalako nti balina bye bakulembeza amagadooni. They don't celebrate birthdays. Tebajaguza nnaku za kuzaalibwa. Awo muli batuufu tewalina nsonga lwaki ojaguza okuzaalibwako ogasaawa. They don't celebrate birthdays. Ekintu celebrating sa birthday nze waliwo abaana baselebratingira birthday balaba mbagasa waliwo society gyengasa nsomeseza eggwanga abimini natandika nayingira mu busomesa mu 98 nentandika okusomesa primary school nasomesanga okuva wansi mpaka nafuluma nsomeseza infant nenjifunira mu grade 1 nenjifunira mu grade ennungi nengenda ensambwe nensomesa primary Mugomba nensomesa Olungereza ne science simanyi combination tebagifaako bagababugabi ne bampa Lungereza ne science nensomesa ne upper classes nenzija mu kibuga nensomesanga kubala nensomesanga mathematics nenconcentratinga ku mathematics nemusomesa nemwongerayo kakati nvuwe nanfulumiza abasawo tobala mulago nyina y'abasawo nyina wa bitundu abaana basomye obusawo ekiwoko waliyo abasawo buli kumpi university zijjuddemu abaana bange bensomeseza kakati nga banda baselebratinga birthday yange nga benyumiriza bulunaku lwe nazaalibwanga gwe bagamba muwedde Katonda anyize. Why not? Ebintu bino bibajja mu society bibafuula abatali bantu ba bulijjo. Ngamba abatali bantu kale nemega nti bantu ba bulijjo kubanga ate bayinza okwerabira ne babawanika awalaleewa awasingawo. They don't celebrate Mother's Day. They don't celebrate Father's Day. Father's Day wakivunudde? Yeah. Tebadde ku birthdays. They don't celebrate birthdays. They don't celebrate Thanksgiving. Tebajaguza lunaku lwa kwebaza. I mean tebakola Thanksgiving. Tebebaza. Olw'okwebaza. Ekyo kituufu mwebalize eki. Katonda abakuwadde ki. Mubonye. Muli ku kibonerezo okuva bwa Jehovah's Witness we bwajja. Awo baweebaza ki. Kutambula kukuba tracks sente za mwezi onamu zimalira mu biwandiiko ne bigaana okutuukirira kati oba weebaza ki. Ekyo mbawagiddemuko naye ffe tuselebratinga kubanga tulaba ebyamagero bya Katonda tulaba Katonda buli kiseera gyatujje tumwebaza nti akulaga ekirooto n'obaako kyowona akulaga ekintu ne kituukirira tumwebaza n'olwekyo we celebrate. They don't celebrate Flag Day kubanga amawanga agamu olunaku lwe galweizinga flag abamu bagiyita yandibadde endooza independence naye ate naye wano bagiteekawo Flag Day. Tebajaguza lunaku lwa bendera. They don't celebrate Veterans Day. Tebajaguza lunaku wano lw'abazira Heroes Day. They don't celebrate Independence Day. Tebajaguza lunaku lwa meefuga. They don't celebrate St. Patrick's Day. Tebajaguza lunaku lwa mutukuvu. Kati wanezo omutukuvu yenna Luwumuzi Day. Bano bonna ayibiri tebalina ebyo ennaku. Abakatuliki be bayira ennaku. Abakatuliki baba n'ennaku nnyingi nnyo ku nnaku 365 nga bagambye ku celebratinga bazicelebratinga zonna ne ziggwawo ne batakolera ddala kalibu n'akamu kubanga buli omu omutukuvu gundi lunaku lwe lunaku lwa Veriana lunaku lwa Centurion lunaku lwa Montinono lunaku lwa nononono bayina ennaku ennyingi ennyo. Akati they don't celebrate Valentine's Day. Tebajaguza lunaku lw'abaagalana. Of course nze mbadde mu bagundi abo sisangangako famire ng'erimu laavu. Mubanoonyereze bw'onoobatuukamu ng'olaba balina laavu ey'okwagalana b'ensi baagivaako. They are equally dead. They don't celebrate Halloween. Tebajaguza lunaku Halloween olwasatu mu olumu. Nagolo sirumanyi tebacelebratinga kintu ekyo nange sinakimanyi. Waliwo olwasatu mu olumu n'olwanga lumu. Leero liro twayogedde olwanga lumu. 84. They don't celebrate Hanukkah. Tebajaguza mbaga eya Hanukkah.
Hanuka ogimanyi? Hanuka November nga 28. Kakati Hanuka kabaka yawamba Yerusalemi ne baddira ne basalira embizzi mu yeekaalu ne bakoleramu effujjo. Kakati we baakoleramu effujjo mu yeekaalu, omusajja Eusebius n'ajja n'anunula ne balwana. Bwe baamala okulwana ne baddamu ne batukuza yeekaalu. Kati ekyo kye baalongoosa yeekaalu awo, olunaku olwo lwe batukuza baluyita lwa Hanuka, lwe bayita olwa Hanuka. Danyeri lwayogerako mu Danyeri essula ey'omunaana layini ey'ekkuminennya tetugenda kugendayo, naye gwe lukwata Abadiventi lwe beewaana mbwese ennaku 23 olunaku olwo lwagamba agenda kirizinga sanctuary, mbwe agenda akirininga eggulu. Ebintuntu ebyo ebintuntu byabwe ebyo, naye lwe lunaku lwe bayita Hanuka. They don't celebrate it. Hanuka ky'Abayudaaya. Anyway, naffe wano tuyinawo Muyudaaya omu, Pastor Nekemaya bamutiire yekka, eyali assistant pastor wa Pastor Jackson Senyo, yekka ye Muyudaaya. Abalala baali bagenda kubeera sayiti awo, nabo baali bagenda bafuuka Abayudaaya awo kumpiipi, abasomesa biteekateeka abaagala kukyusa service bazijje ku Saturday. Okay, they don't partake in the bread and wine that represents Christ. Bafuna Holy Communion that represents Christ unless they are part of the 144,000. Tebajaguza mugaati ku mbage ku mukolo guno ogw'okufuna omugaati n'omusaayi, oba tebasembera okujjako nga kiri kitundu ku mitwalo 14,014. Toteekeddwa kusembera ng'oli wa Jehovah's Witness okujjako nga weekakasa nti ogwa mu mitwalo gino 14,014. Emitwalo 14,014 egyawandiikibwa eri mu kubikulu essula ey'omusanvu. Bw'osoma ku layini okuva ku yookuna, emitwalo 14,014 egyawandiikibwa mu kubikulu essula e14. Abayudaaya ebika 12 ebyateekebwako akabonero. Kakati era nga nze nsigala ndi wa Jehova, ng'okusembera olina kuba ng'ogwa mwabo emitwalo 14,014. Muli miliyoni 6, emitwalo 14,014 bokka be balina okusembera. Olwo mwenna kale we mwetukuza. Ennamba eyo Katonda ntakyagyongerako, mwe lwaki mwongerako okubuulira enjiri nga abajehova muli miliyoni 6? They are not supposed to make holiday artwork for school. Tebalina kukola mirimu gyonna gye babawo ku ssomero egy'emikono gye babawo okukolera ewaka, tebakkirizibwa. They are not supposed to engage in holiday parties at school. Tebalina kwenyigira mu pate ku masomero. They are not supposed to take on a leadership role in school. Talina kubeera mukulembeze mu ssomero. They are not supposed, they do suggestive and immodest dancing. They are not supposed to do suggestive and immodest dancing in a public place. Tebalina kola mazina ago ga kwemolamoola mu bifo bya bulwatu. They are not supposed to attend a class, a workshop, a seminar, a seminar sponsored by another church. Tebalina kugenda mu kibiina oba mwoleso oba kuyiga kwonna nga kuwagiddwa kanisa ndala. They are not supposed to attend social events or fundraisers. Tebalina kugenda mu bikujjuko bya bantu oba mu kusonda fundraisings oba mu kusonda bintu. They are not supposed to attend, they are not supposed to use bad language, of course, to ekyo buli omu ekyo bakatuukamu kokka, that is ku makisi 2 nga wakatuukamu akantu nga kamu. Tebalina kukozesa lulimi lubi oba bigambo bikolima baba bimalamu maanyi. They are not supposed to wear blue jeans. Tebalina kwambala mpale za bbulu and shorts na mpale nyimpi and overlay casual clothing at the Kingdom Hall. N'engoye eza bulijjo. Era gwagendanga bugenzi n'oteekamu dressing code for Jehovah's Witness. Bajja kubuulira toyambala bbulu, tebamanyina makulu ga bbulu, n'omala omanya amakulu ga bbulu, n'omala omanya amakulu ga bbulu musajja gwe.
They are not supposed to wear pants at a kingdom hall if you are a woman. tebalina kwambala peti oba Pants zino empale z'abasajja empupale obwo obuwanvu toteekeddwa kubwambala. legingi Bwo bonna legingi kasita oba mukazi toteekeddwa bwambala. They are not supposed to wear revealing clothes or skirts that are too short. tebalina kwambala bugoye bulaga bitundu byaye bya munda oba nga bumpi. Ndi mukwanguyiriza. They are not supposed to wear long hair or facial hair if you are a man. Toyina kubeera na nviiri mpanvu oba zigwa mu maaso go bw'oba oli musajja. They are not supposed to do any kind of body piercing. They are not supposed to do all of those body piercing oba n'oyambala earring neweekubako akatuli ku mutu ku kutu. Tebakkiriza kwewummulawummula mubiri. They are not supposed to tattoo. Tattooing is discouraged. Tebalina kwekubako bifaananyi ku mibiri gyabwe. They are not supposed to state or to imply that the watchtower is not run by Jehovah God. Tebalina kwogera nti watchtower tekolebwa Katonda si yagikulira. They are not supposed to have discussions and express Bible-based viewpoints that contradict the organization's beliefs. Tebalina kubeera na kwogera okwo na kubeera mbiwandiikibwa biwakanya. Ebiwakanya watchtower. Enzikiriza ya watchtower. Nga bicontractinga n'eya watchtower kakibe ng'okijja mu Bayibuli. Nga kiwakanya ne watchtower yaabwe. Ne bannange ne fujjo sirirabanga. They are not supposed to say anything negative about their organization. Tebalina kwogera kintu kibi kyonna eri kitongole kyabwe. They must be in agreement and be like-minded. Balina kubeera mu nzikiriza era nga balina endowooza emu. They are not supposed to consider other religious beliefs as valid and truthful. Tebalina kukkiriza nzikiriza ndala zonna entuufu ate era ezikkirizibwa. They are not supposed to acknowledge any prayer spoken by a non-believer as valid. Tebalina kukkiriza ssala yonna esabibwa omuntu atali mukkiriza ng'entuufu. They are not supposed to take another Jehovah's Witness to court. Toyina twala munno wa Jehovah Witness mu makooti. Ne bw'aba akubbye ogumiraawo. They are not supposed to wear or own a cross. Tebalina kwambala oba kubeera na musaalaba. They are not supposed to own a religious picture. Tebalina kubeera na kifaananyi kyonna kya ddiini. They are not supposed to own any religious statue. Tebalina beera na kibumbe kyonna kya ddiini. They are not supposed to engage in idolatry. Tebalina kusinza bifaananyi. They don't believe in miracles. Tebalina kukkiriza mu byamagero. Except those which were performed by Jesus in the Old. Okuggyako ebyo byokka ebyakolebwa Yesu mu ndagaano empya bye byamala. They don't believe in ghosts. Tebakkiriza mizimu. They don't believe in witchcraft. Tebakkiriza mu bulogo. Nti basobola omuloga wadde nalabako omugwe baaloga kugulu ne kuvunda. They don't believe in black magic. Tebakkiriza mu magezigezi ag'abaddugavu. They don't believe in white magic. Ne magezi mu lugologo bw'abazungu. They don't consult with the psychic or become one. Tebakkiriza mu bantu bano be babuuza ebinaabaawo oba ofuuka omu ku bo. They don't study tarot cards or get a reading or give a reading. Tebakkiriza mu bukaade obwo buliko bya kusoma oba kubisoma oba kubigaba. They don't study numerology or get a reading. Tebakkiriza mu bya kubala ebyo oba kufuna bya kusoma. They don't dabble in especially kino ndoza kiri extrasensory perception, that is dowsing or divination, okweraguza ebyo. Tebakkiriza mu bya kweraguza. They don't use a tool such as a pendulum or access information from the spiritual realm. Tebakkiriza mu kintu kyonna oba kakabeere kantu kaboolo konna akaliko obubaka bwonna. They don't attempt to communicate with departed spirits. Tebakkiriza kwogera na mizimu. They don't attend a sins. Ebyo byonna byonna ebiranga ebintu by'olumberumbe obyo kanoonya okatuwe bulungi nnyo. Kanoonya okatuwe bulungi asobole okukavvuunula.
Spage wagirabye dda. Okay. They don't believe in good luck or say things such as good luck to you. tebakkiriza mu bintu ebyo byagaba mukisa mbugwenda n'omukisa ba ebyo. They don't believe or say anything superstitious. Tebakkiriza oba kwogera kintu kyonna kyanjawulo. They don't believe in prophesying. Tebakkiriza mu bunnabbi. They don't believe in speaking in tongues. Tebakkiriza mu kwogera nnimi. They don't believe in laying on of hands. Tebakkiriza mu kusaako mikono. They don't do energy healing such as reiki. Tebakkiriza mu kuwonyezebwa okwo okw'amaanyi. Energy healing such as kale nga bino byowulira nti nofuna oba super biki bino supanani gwe munywa ebyokunywa ebyo ebizaamu amaanyi ebyo stingi lokobuumu. They don't read their horoscope. Tebakkiriza horoscope obumunyenye obwo obw'omu bbanga. They don't study astrology or zodiac signs. Tebasoma munyenye oba kabonero konna. They don't combat training. Tebakkiriza mu byakusoma boxing kuba bikonde or martial arts oba kungufu. Ate mwe mujja kunyuma kuba tugenda bakubanga enjiri nga n'amaanyi temulina. Mugenda kunyuma nga ne mujja kakaaga temukkirizibwa kulwana, tokkirizibwa kufunya kikonde. They believe that those who will go to heaven, they don't believe in going to heaven unless they are part of the 144,000. Tebakkiriza muntu yenna nti ajja genda mu ggulu okuggyako ng'ali kitundu ku mitwalo 14,000. They don't believe in the worshipping of Jesus as God. Tebakkiriza mu kusinza Yesu nga Katonda. Mwe mubategeere bino byonna mbibagamba mbabikkulirwe. Omuntu ajja ayogera kuwa obutabo takkiriza Yesu ogwo kkiriza kati ate n'omuganya okukyama. Mwabo Bayibuli egaana okubasembeza temubasembezanga. So they don't idolize any celebrity or love or admire them. Tebakkiriza mu kubeera mumwatiikirivu nnyo oba mu kwagala oba mu kwegomba. Tebakkiriza mu abo basereebu mbwa mwegombe nga bw'ogamba bannange gundi azzeeko wano oba n'olaba omuntu bw'atyo. Kale they don't allow women to be elders. Tebakkiriza bakazi kubeera bakadde. Women cannot do any ministerial services. Abakazi tebayinza kukola buweereza bwonna. N'obuuza ministerial services kati ne batweramu assistance to the elders. Era nga mmwe abakazi mmwe mugenda. They don't divulge secret information to the enemies and those not entitled to know. Tebakkiriza kugaba byama oba bubaka bwonna obw'ekyama eri balabe baabwe nga tebateekeddwa kubimanya. They don't greet or talk with disfellowshipped persons. Tebakkiriza kunyumya oba kwegatta n'abantu baagobebwa mu kanisa. They don't associate with disfellowshipped parents except for immediate family living in the same house. Tebakkiriza muntu yenna kukwatagana muntu yenna yagobebwa mu kanisa okuggyako nga babeera mu nnyumba y'emu. They are supposed to keep secrets of the organization. Bateekeddwa okukuuma ebyama by'ekitongole. Jehovah's Witness report friends and family members breaking those rules. Era nga omuntu yenna ali mu Jehova alina okukuloopa omuntu yenna amenya ebiragiro ebyo. Kakati bassebo ne bannyabo ge mateeka agabwe 140 nga kwaga 140 mulimu amateeka agali agakola sense agasobola okusurvivinga mu nsi etegeera obulungi, mu nsi mu mawanga amakulu, amawanga magezi. Mulimu amateeka nga 20 gokka oba 30 gogamba nti that was reasonable. Ebisigadde byonna biri antisocial, bintu bizibu nnyo. Eddiini eyo mbabuulira era ngibalabulako mikwano gyange nti mwekuuma abantu bano aba Jehovah's Witness. Ate lwakuba ebyabano byo twafuna eyavaayo eyali omukulu, twafuna abaakavaayo abaali mu kuwooki ttawa abakulu kwe kubifuna, naye n'Abadiventi bwe bali era ebintu byabwe ebisinga bwe bityo bwe biri. Ebisinga balinamu ebintu nga 7 ebyewuunyisa. Ezo zonna celebrations tebazikola Abadiventi.
tebacelebratinga Easter, tebacelebratinga Christmas, tebacelebratinga bali sibe ku kinaku olunaku naye bo bacelebratinga birthday. Kyokka n'obabuuza nti omwana mwamuzaala lunaku lulamba, gwe mucelebratingira birthday lunaku lulamba nga mumuzaala, wali olemereddwa kusindika kiki? Mwana oyinza okuba amuzaalira essaawa emu gye wandicelebratinze n'olekeraawo kubanga oyagala nnyo okubeera exact. Celebration is a celebration. Mwana wange baabawa omudali baguwangulira eri mu Namibia n'akulya guleese kwosajjo n'agunyambaza, and I am celebrating now. Nyina gutwala ewaka era tucelebratinge. Gondo ngamba bawangula luli tokaddiira wano. Kino ekintu kyangu nnyo okutegeera. I am celebrating the issue. Celebrating a kintu reality, so see period. We don't celebrate the birthday of Jesus Christ. We celebrate the birth of Jesus Christ. We don't celebrate the death day. We celebrate the death of Jesus Christ. Ebintu ebyo mubyawule. Okay, kakati basebo ne banyabo njagala kumaliriza bwenti nga mbayita abaagala okulokoka. Nze nfuwe ekkondeere ndibateereddewo. Omuntu yenna singa ogenda mu Geyeena ez'eddiini bbiri ey'Abadvent n'ey'Abajehovah's Witness tebakkiriza nti waliyo Geyeena. Tebakkiriza nti omuntu bw'afa ne bw'aba muttemu atya bw'agenda mu Geyeena. Genda okibabuuze, tebakyogera ekyo. Bo tebabikkiriza. Kyova olaba tebatya na kutya kukola fujjo, tebatya na kutya kwonoona, ne bakumako sabbiiti yokka. Njagala kubalabula ebintu bino. Mudduke obusungu bw'omwana gw'endiga. Mudduke obusungu bwa Katonda. Mbabuulira ennaku zeeyongera kuggwaayo. Ennaku zo zikendeera. Tetumanyi biseera wadde olunaku, tetumanyi naye nga kyetumanyi kimu. Bayibuli egamba nti nendaba ng'omusota gusuuliddwa ku nsi ku Bikkulirwa essula ya 12 layini okuva ku y'omusanvu. Ku Bikkulirwa 12:7 ne waba olutalo mu ggulu, Mikayiri ne bamalayika be nga batabaala okulwana n'ogusota. Ogusota ne gulwana ne bamalayika baagwo ne batayinza, so ne watalabika kifo kyabwe nate mu ggulu. Kyekyaddako ogusota ogunene ne gusuulibwa, omusota ogw'edda oguyitibwa omulyolyomi era Sitaani, omulimba w'ensi zonna, era ne gusuulibwa ku nsi ne bamalayika baagwo ne basuulibwa nagwo. Ne mpulira eddoboozi ddene mu ggulu nga lyogera nti, kaakano obulokozi buzze n'amaanyi n'obwakabaka bwa Katonda waffe n'obuyinza bwa Kristo we, kubanga alopa baganda baffe yasuulibwa, abalopa mu maaso ga Katonda waffe emisana n'ekiro. Nabo bamuwangula olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga n'olw'ekigambo eky'okutegeeza kwabwe, ne batayagala bulamu bwabwe okutuusa okufa. Olunyiri lwe batajagala nga lugamba nti kubanga amanyi asigazzaayo akaseera. 12. Kale musanyuke eggulu n'abatuulamu, zisanze ensi n'ennyanja, kubanga omulyolyomi asse gye muli ng'alina obusungu bungi, ng'amanyi ng'alina akaseera katono. Kati Sitaani yajja ng'amanyi alina akaseera katono, bwe yasuulibwa ng'akaseera ke katono ddala. Leero mulowooza kiseera kyekana ki? Bannange mbabuulira nti ebintu bino obudde bukendedde, obudde buggwayo, n'obw'obulamu bwennyini ku individual basis. Otuuka ekiseera n'okutuuka wekka nga tolinze na bya kibinja. Muyinza okuwakanira eby'ekibinja naye mu kutema n'otema bw'omu, n'osisinkana Katonda wo n'ogenda ky'oba tokoze ogenda kuba tokikoze. Woofiira ky'otaterezeza kiseera tekiteredde, ne bakuwa omusika ebibi bye by'ogenze nabyo. Bayibuli egamba ne mpulira eddoboozi mu ggulu nga lyogera nti wandiika baweereddwa omukisa abafu abafiira mu Mukama waffe, bw'ayogera Omwoyo okutanula leero, nti kubanga ebikolwa byabwe bigenda nabo. Omuntu yenna kogeza n'osimattuka wano, ky'osooka okutema nakyo bakiyita fayiro yo. Muve ku Badvent abagamba nti tolina gy'olaga, ate Bikkulirwa n'agamba nti ebikolwa byo bigenda naawe. Ebikolwa bigenda naye, ate omubiri gusigaddewo wano, naye waliwo gwe bagamba nti agenze musanze yaakagenda. Wabaawo gwe bagolola awo, omubiri nga gwe weegulya ekibokisi naye nga mulimu avuddemu, kyekimuyisa omugenzi. Kakati bano bo babagumya tiredde obeera bubeezi wamu nga weebase bwebasi. Eyo endowooza nfu nnyo. Mbabuulira balemye kubagumya. Waliyo olunaku lw'omusango, waliwo olunaku olw'okuyimirira mu maaso g'omutonzi wo, nga buli omu ogenda kuyimirira wekka. Tewali abasiraamu babaga kul nafusi dhaikatul maut, nti buli mwoyo gwonna gwakkomba kulumbe.
era batuuka ne bagamba nti era tewali mwoyo gugenda kuwolereza mwoyo gunnaagwo, nga gumaze okumba kulumbe ate tegugenda kuwolereza gunnaagwo. Kakati ebyo byonna baganda bange mbibabuulidde, se tulina kye tunoonya kirala, naye tunoonya mitima gyammwe, tunoonya kubatakuluzaako babatimba olutimbe ne babookeramu akatimba akafu, babookeramu ekitimba ekyazibikira, bababuulira false information. Naye olwaleero osobola okulokoka. It is not too late. Eri mu abalamu, mu abakyalina omukka ogussa, osobola okweddamu n'ogaana ye ebintu bino mu butuufu banimba, ebintu bino banimba. Amateeka nga kusomedde, nkusomedde ebintu byabwe, nkusomedde byonna. Bayibuli engeri gye bazikontanya, bwe bakyusakyusa bayibuli eno bagijjamu ekikontana n'ebyabwe. Bayibuli yebeera edited, nga naye bo abawokitawa tebabeera edited, toba editinga. Gwe bayibuli yeerina okweditingibwa ekwatagane ne wokitawa, tolina kusoma lunyiri lwonna luwakana n'ekyo. Ne bajjamu enyiriri zonna ezoogera ku Yesu, nga buli wabamwogerako nga Katonda, ezo enyiriri bazijjamu ne bakola bayibuli eyaabwe. Naye olwaleero osobola okweddamu niwekuba mu kifuba n'ogamba naayimuka naagenda eri kitange, n'oyogera ng'omwana eyazaawa. So osobola okuddamu ebigambo bino wamu nange. Bw'oba ng'oyagala okulokoka, gamba nti ayi Yesu, olwaleero mpulidde ekigambo kyo, nenzikiriza n'omutima gwange, era njatula n'akamwa kange, ndokose. Nsaba mpeebwa obutuukirivu, sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Mpa Omwoyo Omutukuvu annyambenga. Weebale Yesu, ndokokedde ddala. Father, in Jesus' name, bless them, sustain them, protect them, encourage them, empower them, provide to them, besiege them, send them your angels, put a garland of grace upon them. In Jesus' name I have prayed. Amen. Be blessed.